But shame on you, Cosace. We have invested a lot of money on the committee. You get money from all the committees. I mean, like any other committee, we have put money in that committee, but we have not got results. Atemwa tubio, ebya government ya jeno Yoweri Tibaburu Museveni, tebigwa maloja techadachi, basindise omuchala speaker Anita Among, ofofu Gaza emirimo jajol Ssenyonyi mukachiko akakosase oluvanyuma lw'okulabisa abakungu abawerako mu buli bwenguzi n'obuli ake. PROJOURN Media tuba tuyingiddewo kubanga tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naye kujjukiza haji ate mwatu mukisa yewayo kuyamba ebizibu ebiba bikutabuseko gwali Jordan Ekata Oman Saudi Arabia Bahrain Uganda Dubai Kenya yonna gwe gyosinziira ate mwatu mwetanire ate omunnyonnyole buzibu ki bw'oyitamu ajja kuba ate akuwa ekyokuddibwamu ajja kulombereddwa okijjemu enjawulo naye nga mwatu tubebaza eyo yonna gyemusinziira okubanga ku mukutu kwe muli ate mwatu kyaddaaki olunaku olw'eggulo ensasage yaguddewo oluvannyuma lw'omukyala speaker Anita Among era nga yavuddeyo bukambwe obw'ekitalo n'alagira ddala nti Joel Ssenyonyi taina kyakoze ate alemereddwa okutambuza akakiiko akakosase era n'agamba nti yeetaaga bamunoonyerezeeko ku bintu byazze akola naddala mu kakiiko kano. Bino byonna biddiridde okuba nti emabega kaawo ojjukira story gye twakuwa Ssenyonyi yavaayo n'agamba nti speaker twamutwalira reports zaffe naye mwatu buli report gye twamutwalira omukyalo ono yagamba akyaziyitamu mpaka kati talina report gye yali akoze. Ndowooza owulira Ssenyonyi era mwatu n'alagira ddala obutali bumativu eri omukyalo ono ng'era kiragira ddala nti omukyalo ono ali ku mission yagezaako either kuteekawo impeachment bajjeko Joel Ssenyonyi ku kakiiko kano okubeera kyamaanyi wako akakosase olw'okubanga asimye abasimye bubi nnyo mu maaso agenda kuleetera story ey'ekisaawe ky'ennyonyi eky'entebe ate mwatu ngenda kuleetera ate n'obubaka omukulu Ssenyonyi nyi mwatu naibu yaya nuku dembo kambwe obwe chitalo na inga bino byonna bagezaako kuba frustrating abanupu babalemese buli mulimu gwe baba bakola babalage nsinti bobe babi na inga ate mwatu buli omu abakira babulabi ku PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinge.